Mpeereza ebifaananyi bya gawuni. Ah, mukunja eneemala kambikebere wano anti ali Dubai ne mugamba Spice leeta gawuni yonna ekwangu yonna gy'olaba nti ekola ebyafaayo. Export TV to the world. Mpeereza ebifaananyi bya gawuni. Ah, mukunja eneemala kambikebere wano anti ali Dubai ne mugamba Spice leeta gawuni yonna ekwangu yonna gy'olaba nti ekola ebyafaayo. Naye ate ne Alien Queen naye ate mpulira mwagala. Alien Queen ali serious, amanyi kyayagala, okitegeera, ategeera kyayagala. Living alone these people, eh? Omuntu ali awo no nekishiba tekyalina tabbu okuba nti agiroba no newe ziba zivaako nze namumanyirirayo, nze nali namugumira byonna, oba ali biki oba ali ki, nali byonna nabigumira. Naye kati bali bagenda ne balowooza Shiba akuuma ka ssente, batwala akuuma akakola sukaali, bali eyo akuuma tekawanda sukaali. Batwala lubaala omubbi. Naye teri muntu atomeza ku nsi nga Kadaama. Batomeza omuvubuka, bamugamba ffe tugenda kupangisiza enju, tugenda bawa 5 miliyoni mukole ennyimba. Kati bali eyo bagabana ngatto. Omu yatambula. Omuwaba n'atambula leero, amugamba leero gwe atambula, wedde enkya nange nzambale. Naye ng'ali byonna abireeta mu masemiwumbo. Aa, ate Masemiwumbo yakoze kyamaanyi nnyo. Kati obusungu bwe yantaddeko nga ndi mu kkomera ye, obusungu bwe yantaddeko ye, kyolaba ate mba njagala nemba ne Kashiba ye naalumwa ekintu nekimusimba wano, si alina ogutima oguvundu nga kintu kimusimbe wano, eh? Tujja musalamu eddookooli. Omukazi liteekwa ozzimba siri eringugo kizigo. Ne banaye njagala akaana ako kasambemu gawuni, bannaye. Otulina. Ndi wano ndi kulaba gawuni ya King Shiba 5. Shadi agambye omukunja onyirira nnyo oli luno leero mase wakwetugga. Naye omukulu. Lwaki muzuukusa omulambo ogwebase? Mumuleke yeebake, bannange, temumuzuukusa. Thank you abatrapingako splini newe tukola ka 20K. Ndabyewo emiwunyo, ndabyewo like ndabyewo complaint abayomba mukunja Alien Queen ayingira atya mu Ganjani Army n'obeera nga gwoyimba? Naye njagala era mujjukire nti ne King Shiba okujja era tewaliwo yambuuza nti no lwaki gwe nnyimba naye. What is it for the mean? Nange nkuze nga namwe mwakula ne mwesalirawo ng'ofuluma enju n'ogenda n'osula ewaka boyfriend n'ofumbirwayo wiiki emu, abalala mufumbirwayo ennaku 2, abalala mufumbirwayo essaawa emu n'omala n'oddayo eka. Banange, nange munzikirizeeko nkule, saagala ate musigale nga munkuumiramu eri mbeera. Ate what is it for the paining of the so disappointmenting? Like was so disappointment. Abantu abasinga nga wano okunvuma n'okuntyobola n'okunfuulira ddala ekitagasa mu nsi eno. Eh, mukunja ogagawala mu King Shiba, Shiba yafuuka bizinensi yo. Shiba watali tobaawo. And writing about now, it is for the very very people who is for the making of noise now. Omunauganda ayagala ki? Ki ekituufu ki kyemwagala, banange? Seriously, if I am for the asking, mwebale wamu abatrapinga spring, what do you for, what do you wanting, eh? Wembeera naye nga mutandika okwogera ebigambo bingi bingi, ate bwenjagala moving on ntambuze obulamu bwange, kubanga let me for the telling you, ku nkomerero ya buli kintu kyetukola ku nsi, obulamu bulina okumuvinga newe bukyanga omukunja afudde. Abasigaddewo musigala mutambuza obulamu. Kyogamba jjajja Ichuli twali tumwagala nnyo, bwe yafa babuloga tebakola, bakyakola. What is it for the mean? Buli kintu ekibaawo newe kiba kizito kitya, tusigala eh? We must looking for the plan B. Okategedde? So nze nabagamba ebintu by'oyo omwana, ensobi gye mukola esinga okuba ennene eryomu mwe kwe kwagala okulowooza nti musobola omwagala nga nze wenamwagala. Ensobi nagibagaana, mikwano gyange, kuba eba nsobi nnene nnyo. Mwe mumwagala, mumwagala ku social media, naye nze namwagala n'ebisukka ku social media, n'okumweguya ne mmweguyanga nnyo. Agenda n'atoloka n'atamiira n'agweyo ku kkubo, munnange, ate nze amufunamu ssente ne ŋŋenda nenjoola n'omukomyawo yenna, oba afaanana atya, oba afaananya atya, oba engoye yazikozeemu biki, oba yazikoze bitya. Akaseko leero mbaga. Hey, kati njagala mudigide mu myase. Leero twebaze Katonda anti enkula teriggwayo. Gyoba olaba Sheebah epiica samba sambaga. Akaseko leero mbaga. Eh, kumba kumba n'akaseko leero pate. Kati njagala mudigide mu myase. Leero twebaze Katonda anti ekkula teriggwayo. Kyova olaba leero lwa party nga tuli wali. Mukunja. Tumyamyansa, twambuka. Tulina. Wetukkirira. Nga tuli mu kayimba kali njagala okkirirenga bweya. Ono agambye Nyambuke nga bwokkirira. Ono agambye, and blessing people, don't fear HIV. Ebyo byonna byemwogera ku Sheebah, byemwogera, mwe mulina okumanya buli kintu kyemwogera ku Sheebah nga mumunafuya. Nze mba njagala ate ku ekyo kwe mba nzimbira mufuula ow'amaanyi. Mazima. Okategedde? Alina. HIV temumwesibaako. Naawe akyogera osobola okuba nga naawe omulina, nange nsobola okuba nga mmulina. Gwekaga nti bonna abalina HIV mu nsi bamujja ku Sheebah. Bagambeko. Waliwo ebintu byemutalina nakuyisa mu kamwa ttaano. HIV kisiraani, okitegeera? Bambi. Ekyo kisiraani busiraani. Teriyo akeera ku makya nafukamira ku mavivi n'agamba, "Ayi Katonda, Mukama Katonda wange, ompa obulwadde." No, ate kambagambe, Maria, Maria Trace, nsansa okulaba. Nze nze banantu kambazzeemu amaanyi. Olaba HIV, tutya HIV. HIV mulungi. Nze nali ndabye ku balwadde ba kookolo ttaano n'aba kansa. Export TV to the world.